Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Thumma usalli wa sallimu ala shafi'ina al-murtada Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Usfi nafsi wa iyyakum bi taqwallah kama yaqulu Allah fi kitabil aziz. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa qala 'idhan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna alaykum raqiba. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'atal hasanata tam'uha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasana. Wa ba'd. Amatendo amajjuvu agatalimu bukendevu bonna ga Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala eyetagwawo ebitonde bye byonna okusigala nga weebiri mu mbeera esinga okuba ey'okweyagaza. Nga kikakafu bulungi nti omulwadde yeetaaga Allah subhanahu wa ta'ala omulwadde oyo okuwona. N'omulamu buli omu gwe yeesiimisa, buli omu gw'alowooza nti ebibye byaggwa talina bwetaavu bonna eri awantu bonna, mwanattu naye yeetaaga Allah okusigala nga mulamu, kubanga obukuumi Allah subhanahu wa ta'ala yabulina. Omwavu naye mwanattu mwetaavu eri Allah asobole okuba nti awona embeera eyo abeereko mu baddu abalinawoko. N'omugagga naye yeetaaga Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti ebyobugagga bwe mwanattu akyabirina. Nabwe kityo buli kiisi yenna yeetaaga Allah. Tukkirize tugaane Allah subhanahu wa ta'ala yeyekka eyeetaagwawo. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ekyengera ky'obulamu, kubanga olunaku bwe luziba mwanattu oba okendeezeddwako olunaku lulamba ku buwangaazi bwo. Ate era bwe bukya era stiru oba oyongedde okusemberera kabuliyo mu mbeera efaanaganako bwetyo. Nabwe kityo omuddu yenna afumiintiriza ku nsonga eyo kyabbeeyi okubanga akadde konna yeetegekera olunaku lwagenda okuba nti ateekebwa mu mwanandaani, olunaku lwe bagenda okuzinga mu ssande 3 ezitaliiko nsawo. Olufumiintirizangako muganda wange nga n'amannya bagakyusizza, buli omu agambe nti maiti bagireese, naye nga kye bayise maiti yeggwe, yenze, yemu yenna, ye buli kiisi yenna abatuusiddwako akaseera ako. Nabwe kityo buli lw'otuula wansi n'ofumiintiriza akadde ako
kyabuvunanyizibwa okuba nti obeera mu baddu abakeetegekera ng'okola ekyo kyennyini ekikugwanidde okuba nti okola, kubanga akaseera konna mwanattu ojja kuripootinga eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kyewuunyisa nti abaddu abasinga obungi alina essuubi egamba nti ajja kumala kulaba nti alwadde, ajja kumala kulaba nti ali ku ndiri, alyoka amanye nti ndabika ndipootinga mbu alyoka alongoose emirimu gye. Naye ntwala omukisa guno okujjukiza muganda wange nti waliwo n'abo Allah bajjulula bagtatan nga tebamaze nakufuna warning, asimbudde ewuwe abawadde n'obweyamo nti byonna bye bamutumye agenda kuddayo nabyo, mwanattu bugenda okuba ng'obuwungeera nga ye kennyini gwe bazizzaayo ate nga bamuzizzaayo nga kitereke, bamuzizzaayo nga amannya gakyuse ye maiti. Tegerekeka kisobokera ddala. Mulimu n'abaddu mwanattu Allah gwajjulula mu mbeera eyewunyisa ng'abadde mu mmotoka yagiyingidde nga alhamdulillah talina buzibu bwonna, Allah nassaawo embeera mu mmotoka ye mwennyini nga mwamujjululidde, ate nga n'okumugjamu bamaze kuleeta mbazzi ne batema emmotoka ey'ebbeeyi ne bajjamu mayiti ya nannyiniyo ne bagenda okugiziika. Ebyo byonna Allah abitulaga nga akyatwagalamu tusobole okufumiintiriza ku nsonga ezo, tudde gyali tulongoose. Ekyewuunyisa nti abaddu mwanattu basigala babibuusa amaaso tebabifumiintirizaako. So twebaze Allah ekyengera ky'obulamu, tumwebaze ekyengera ky'obusiraamu nti Allah bwakuba inham okuba nti osobola okufumiintiriza nti olina gye wava, olina eyakutonda alina ebiragiro bye yakuwa, omutima ne gukubeeramu nti ebiragiro bino nina okubissa mu nkola, nga kyonna kyembeera ŋŋaaniddwa nkireke n'ekyo kyembeera ndagiddwa nkisse mu nkola. Buli lw'obeeramu omutima ogwo kyebalize Allah, kubanga bangi abaakakanyala emitima nga ye akola kyalaba nti kyayagala. Tumwebaza Allah okutukuuma nga tuli balamu, ne tumwebaza okuba nti atukuumidde mu busiraamu, era ne tumusaba abeere nga butuwangaalizaako tumusisinkane nga musiimu gye tuli mu mbeera esinga okuba esanyusa. Nkubagiza buli kiisi yenna afiiriddwako omuntu we mu mbeera yonna, naddala famire ya mukadde waffe Alhaji Ibrahim Kibirige eyali amanyiddwa nga BMK. Ab'ebitiibwa, omuddu Allah gw'aba awadde obwongo obufumiintiriza yalibadde yeefumiintiriza nti ne bwe zibanga ssente weeziri nga n'obujjanjabi busobola okufunika wonna we bubeera bwetaagibwa, naye waliwo kye tuyita al amurillah. Yatugamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wala yuakhira Allahu nafsa idha jaa ajaluha. Allah subhanahu wa ta'ala talindiriza mwoyo gwonna singa entuuko zaago zibeera zituuse. Abaaliwo nga mukadde waffe aziikibwa, abaaliwo mu mbeera y'okukungubaga, mwawulira ebigambo abaddu bye baawanga obujulizi, nga ne kyensinga okujjukira obulungi nti teyali muntu wa kamera, nga byonna by'abaakoze abikola bukozi, nga teyeetaga kuyita bannamawulire, teyeetaaga kumulaba, teyeetaaga kumurikodinga, ng'akimanye nti gwalina okuba nti asanyusa ye Allah subhanahu wa ta'ala. Ekintu ekyo si kya bulijjo, naddala ku bagagga b'ennaku zino baagala nnyo obutaala, naye Allah subhanahu wa ta'ala yali yawa omujjo oyo Alhaji Ibrahim, Allahumma gfir lahu warhamhu, omutima ng'ebintu bye tayagala byakweraalaasa, ng'amanyi nti alina empeera ye Allah subhanahu wa ta'ala.
ensonga ey'okubiri kwe kuba nti abaddu baawa obujulizi nti tewali nsi yonna yali emanyiddwa nti erina obujjanjabi obwa first class gye bataatuukamu okuba nti bajjanjaba mukadde waffe asobole okuwona. naye olw'okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti kullu nafsi dha'iqatul maut, buli kisa kyonna kijja kukomba kukufa. mwanattu wadde sente zaaliwo, wadde obujjanjabi bwaliwo, akadde bwe kaatuuka Allah yamujjulula. byonna byonna bye yali alese ng'akoze mu bungi bwabyo, ebyo Allah bye yamusobozesa okuba nti ajjamu abeere ng'akolera akhira, byokka byagenda okuganyulwamu. saba Allah bimuweemu obulungi, amusse mu baddu abajja okujja mu maaso ge nga basiimiddwa. naye bye yaleka ku nsi mwanattu tebigenda kumugasa, kubanga mwanattu byonna bisigala wano mu mbeera efaanaganako bwekyo. naye bwekityo tufunengamu ekyokuyiga, tumanye nti biidhinillahi taala kubeere ng'ofaanana otya, kubeere nga life ye eri etya, kubeere nga sente z'olina mu bungi bwazo zenkanawa, enkomerero y'ensonga yonna kwe kuba nti tujja kuripootinga eri Allah subhanahu wa ta'ala singa akadde kabeera katuuse mu mbeera efaanaganako bwekyo. saba Allah subhanahu wa ta'ala asse okusaasira ku lubeerera ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abo abamuyambako okulaba nti eddiini eno ey'obusiraamu, eddiini ejjudde obulungamu, mwanattu ebuna mu nsi yonna okuleeta okusaasira kwa Allah eri ebitonde bye, n'okuba nti biruŋŋama bidde ku mustawa ku kusinza Allah subhanahu wa ta'ala awatali kumugattako kintu kirala kyonna. olunaku lwaleero ebitiibwa tujja kutunuulira olukomera lw'olina okuba nti wessaako osobole okuba nti owona obuzibu obusangibwa mu bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala. baganda bange, mu nsi muno tuwangaalamu n'abantu n'ebitonde bya Allah eby'enjawulo, naye nga ebitonde ebyo buli kimu kirina emitima egy'enjawulo. nti mu kubeera n'emitima egy'enjawulo tekiriiko nti oli alina okubeera muganda wo okuba n'omutima omulungi gy'oli, oba talina kubeera muganda wo okukwagaliza akabi, nga si bantu bokka wabula ne mu zishayatini ne mu majinni na buli kiisi kyonna nga kiri mu butonde bwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanattu osobola okukifunamu obuzibu. tunuulira obuzibu bw'ozosanga mu bulamu, ogenda okwetoloola bwoti nga mulimu omukono gw'abantu bo, nga mulimu omukono gwa mikwano gyo, nga mulimu n'ebintu ebirala ebitategeerekeka ebibeera bizze. nga bwekitunuulira mu bisangibwa mu bitonde ebiyitibwa abantu, mwe muli ekiyitibwa ekiiso, nti omuddu ayinza okutunuulira ebyengera Allah byakuwadde, oba n'atunuulira omwana wo, oba n'akutunuulira gwe kennyini, mwanattu n'ofunirawo obuzibu. ne wabeerawo ensonga eyitibwa hasada oba husda, nga kiyitibwa ensaalwa, nga mwanattu eyo yeebeera ku mutima gw'ekitonde. oyo nno ebiseera ebisinga tatera kubeera na nsonga lwaki asaaliddwa, wabula kimujjiranga ekyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyakuwadde ayagala kibeeremu ensonga ssatu. imma kikuveeko ggwe ye kennyini akifune, oba kikuveeko ggwe singa kisangibwa nga talina access ekifuna, gwe kikuveeko obeere nga tokirina. ensonga ey'okusatu ng'ayagala mwanattu oleme kubaako na kalungi konna kwofuna,
imma nga yagala mwenkanenkane oba akubeere waggulu. Eyo yeyitibwa ensaalwa. Nti omuntu ow'ensaalwa taba na nsonga, wabula ebiseera ebisinga abeera ayagala byonoonese, ayagala bifudde. Bwebeera bizinesi yo ayagala eggweewo, si nsonga ajja kufuuka ggwe oba tajja kufuuka ggwe, ekikulu kasita obanga toli bulungi nga ye kyayagala. Abalala n'ayagala ggwe kyolina kidde ku ye bw'obeere nga tolina. Era ebiseera ebisinga kirabibwa nnyo mu bantu. Bw'alaba nakulabanisa ye saati gimpe, eyengatto gimpe, nakino nakyo kimpe, buli kimu kyolina ekirungi ye kennyini abeera akyeyagaliza gwe kikuveeko. Abo bantu bwe tuwangala nabo ne babeeramu abaddu nga ye akolerera kubeera nti akosa direct nga tekimuli ku mutima naye ng'akissaamu n'amaanyi. Abalala babissaamu n'ensimbi, abalala ne babissaamu ne okusitukiramu ne basitukiramu ne baba nga beetaba mu nsonga ekukosa. Mwe muli okukolagana n'ababbi bajje bakubbe bakuggyeko imma akasenteko oba bakuggyeko kyonna Allah kyaba akuwadde oba mmotoka, naye nga asitukiddemu abeere nga embeera yagikutuusaako. Lwaki? Talina nsonga, ayagala obeere nga oli ku zero. Abantu abo gye bali tuwangaala nabo, abalala tuzaalibwa nabo. Nga bw'obeera mu buzibu wasanyuka nnyo nnyo ebitagambika, ate Allah bw'aba akusitudde olusitula n'anakuwala ebitagambika. Mwannattu mulimu n'abamu ng'alwala olw'okuba olina ekirungi ky'otuuseeko, presha zimukuba naga nti kiki yaguze emmotoka n'agweyi ne bamubujja kiki presha zimukubye. Lwaki oguze emmotoka? Lwaki toli kigala ku kagaali? Lwaki tobeera mwavu lunkupe? Abo abantu tuwangaala nabo mu nsi mu mbeera efaanaganako bwetyo. Nobeerawo obuzibu obujja nga buzize mu shayatini, naddala ezo ezisinga okuba nti zitambula mu mbeera ekosa ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala. Kyeyavudde agamba Allah subhanahu wa ta'ala nti ya ayuha alladhina amanu idkhulu fi silimi kaffa. Allah akowoola abakkiriza abaga nti bakkiriza munyikize obusiraamu bwammwe, mubunyikize mubuggweremu. Yesu basiraamu naye Allah abakowoola obusiraamu bwabwe balimu babunyikize babuggweremu. Naye wawaddako bwenjagala bwe yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Yagamba nti mwewale temubugoberera obukubo obwa shaitani, kubanga mazima ddala ashaitani manatu mulabe wammwe wa lwatu. Mukuba nti mulabe waffe wa lwatu mwe muli nti ebimu ku byeyakulagira okuba nti okola biba bikontana n'okukulaakulanako, bikontana n'enkolaganayo ennungi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe kiba kituuse ku mbeera ya kusaddaaka, Allah atugamba nti ashaitani yaidukum lfaqra, yo kyekole kutiisa n'ekulengeza obwavu obeere nga tosaddaaka. Lwaki? Kubanga ekimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhu wa tuzakkihum biha. Ekimanyi bulungi nti omuddu bw'asaddaaka Allah amutukuza n'amusangulako ebyonoono. Ekyokubiri, Allah n'amuyinjiwaliza emmaali n'abanga ne ibaada yeetaagisa okukozesa ssente nga nnyingiko. Olw'okuba Allah amuyinjiwaliza emmaali oba ojja kugikola. Ssente bwe zinaawera ojja kugenda okukola hijja, ssente bwe zinaawera ojja kweyongerera okusaddaaka. Ate era wamu n'ekyo Allah akusanguleko ebyonoono otuuke mu maaso ge ng'oli mu abo Allah subhanahu wa ta'ala be yasonyiwa ekinaddirira ng'oyingira ejjana. Yo kyekola kukulengeza bwavu ntosaddaaka osigale ng'entuumu y'amazambi okyagirina,
osigalenga weekuniza n'akasente oleme kusaddaaka, osigalenga ne fulusu esonyiyibwa ne fulusu eyinjiwalizibwa mu ekyo kyolina Allah akiyinjiwaze kibeere kingi nga tokirina. Eyo nno mulabe waffe bwa lwatu Allah yamutulabula n'atugamba ntubeerenga tumwegendereza. Nabwekityo embeera eyo bwebeze olina okubanga obaako n'ensonga zewettanira, obaako n'ensonga z'okola okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala akussaako obukuumi, obeere ng'owona akabi akali mu bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala, nga mu byo mwe muli abayitibwa abantu be tuwangaala nabo n'abo be tutawangaala nabo. Mwe muli okuba nti owona akabi akali mu shayatini yakolimirwa, nga imma eyita mu majinni obanga eyita mu bantu bannaffe, oba ye kwennyini okuba nti ebaako n'embeera gyessaawo okuba nti okosebwa. Nabwe kityo tulina okubeera ku bwerinde nti ebbanga lyonna ly'omala ku nsi kuno ojja kusanga challenges ez'enjawulo, naye biki by'olina okukola okuba nti mwanattu owona akabi akali mu ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala, ebyo by'olabako n'ebyo by'otalabako. Ensonga esookera ddala gy'olina okuba ng'okola kwe kuba nti mwanattu obeera mu bantu abayitirivu ennyo mu kuba nti bakola adhikaari, abayitirivu ennyo okuba nti babeera mu baddu abajjukira Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana okuba nti obeera mu abo bayita adhakirin. Mu mbeera efaanaganako bwetyo mulimu adhikaari omubaka sallallahu alayhi wasallam yatusomesa nti singa obeera ozeekutteko Allah akussaako obukuumi okuva mu kadde ke wazisomedde paka bwe buwungeerera, singa obeera ozisomye ku makya. Ate singa oba osomye kawungeezi Allah n'akussaako obukuumi okuva wazisomedde akawungeezi ako mpaka emambya lwesala, paka Allah subhanahu wa ta'ala bwakeesa obudde mu mbeera efaanaganako bwetyo. Yetugamba omubaka sallallahu alayhi wasallam nti omuddu ku makya agambenga nti bisimillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Omuddu asemenga dhikiri egamba nti bisimillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kwe kuba nti oga nti bisimillah kulinnya lya Allah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi, teri kyonna kijja kunkosa nga kiri ku nsi kuno, wala fis samai obanga kivudde waggulu ba mu ggulu, wa huwa as-sami'ul alim, mazima Allah muyitirivu wa kuwulira, mazima Allah muyitirivu wa kumanya. Mukenkufu nti beweekwata ku dhikiri eyo emirundi 3 ku makya, Allah n'abuwungeeza era n'oddamu n'okifuna emirundi 3 ku makya, Allah ajja kutaasa enkwe z'abalogo, Allah akutaase enkwe z'abantu ab'ensaalwa, Allah akutaase akabi konna akava mu bitonde bye byonna. Hatta ne bw'obanga Allah akugeredde n'obuuka eddogo oba n'olya ddye oba n'onywa katwa ng'olyakuteze katege, biidhinillahi subhanahu wa ta'ala bw'obeera mu baddu abettanira okusoma dhikiri eyo, Allah akussaako obukuumi bwe, n'obanga tewali kyonna kiva mu bitonde bya Allah kikosa kisobola kukukosa. Nabwe kityo beera nga oyitiriza okuba nti ogisoma. Dhikiri ey'okubiri kwe kubanga osoma ebigambo ebigamba nti
a'udhu billahi aganti a'udhu bikalimati llahi tamma a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytan wa hamat wa min kulli ayn lamat a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytan wa hamat wa min kulli ayn lamat beranga eyo dhiki nayo gye kwatako nti mu byo mwe muli okuba nti Allah akutaasa akabi konna akasangibwa mu bitonde bya Allah bayita abantu giyite amajinni giyite shayatwini kiri kyonna kyomanyi nga kirimu ebyo ebyatondebwa Allah subhanahu wa ta'ala nga kirimu embeera ekosa mwana tosoma dhikiri eyo Allah nakutaasizaamu n'enkwe za shaitan wamu n'ekiiso okutwaliza wamu bimaana ofuna kye bayita ejjiji okutangirwa so egamba etya a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitan wa hammat wa min kulli ayn lamat dhikiri endala eyokusatu yagamba nti a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa aganti newogoma eri Allah nga nekingiriza gyali Allah wange antaase eri buli kabi konna Allah ke yatonda bimaana eri buli kabi konna akava mu ebyo ebitonde bya Allah ekyo kitegeeza nti newogoma eri Allah nga musaba nkingirize akabi konna akava mu ebyo Allah bye yatonda ayinza okubeera muntu munno ayinza okubeera shaitani gayinza okubeera amajinni liyinza okube buli kyomanyi kyonna nga kirimu ebyo ebikosa mwanattu oba weetaddeko olukomera mwanattu adhikaari ezo beera ng'ozisoma ku makya emirundi esatu obeerenga n'akawungeezi mwanattu ozisoma emirundi esatu ensonga endala mu nsonga y'emu kwe kubanga mwanattu weekwata ne ku dduwa edduwa ezo nga zirina we zisomerwa wonna ekyokulabirako bw'oba ogenda mu khala n'osoma edduwa ekuyingiza mu khala bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith bw'oba ofulumayo n'osoma edduwa efuluma ghufranak bw'oba ogenda kulya n'osoma bismillah bw'omala okulya alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqani min ghayri hawli minni wala quwwa mwanattu na buli wonna womanyi awali dhikiri esomerwawo beera mu baddu abasomerawo kubanga Allah subhanahu wa ta'ala omuddu eyeekwata kwa dhikaari omuddu oyo mwanattu abeera mu bukuumi bwa Allah oli special ogenda kwebaka n'osoma edduwa gy'osomanga ogenda okwebaka ne bw'obanga ofuluma mu njuyo olina gy'olaga n'osoma edduwa bisimillahi tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwwata illa billah nga byonna gy'olaga tomanyi kiriyo naye noga tawakkaltu ala llahi obwesigamiro bwange mbwesigamidda Allah subhanahu wa ta'ala la hawla tewali akyusakyusa mbeera nti nja kufuna obukuumi obw'enjawulo nja kufuna kyonna kye neetaga ng'ate ngeri sikirina nja kutuusibwako embeera y'obukuumi wala quwwata tewali muntu w'amaanyi tewali w'amaanyi yenna illa billah okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala ofulumye okugulu kwo okwa kkono ofulume mu nnyumba y'otambula ogende nabwe kityo mbeera mu baddu abeekwata kwa dhikaari yagamba Allah subhanahu wa ta'ala mu sura eyitibwa al-ahzab bwe yali atubuulira abaddu bajja okusonyiwa n'okuwejja naye yatuuka ku muteeko bwe yagamba nti wadhakirina allaha kathira wadhakirat adda allahu lahu maghfira wa ajran azima nti abo abajjukira Allah entakera abaami
n'abakyala abayitirivu ennyo mu kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala a'adda Allahu lahu maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala yabateekera ekisonyiwo ekyenjawulo n'okuba nti Allah yabateekera ejjana empeera ennene nga lyategeeza jjana ye Allah subhanahu wa ta'ala. Nabwe kityo beera mu baddu abayitirivu ennyo mu kujjukira Allah, ojja kuba weetaddeko olukomera. Kyeyavudde atugamba Allah subhanahu wa ta'ala mu aya endala nti waman a'rada an dhikiri, oyo ataafeeyo kuba nti yettanira ennyo mu kujjukira Allah n'okussa amateeka ge mu nkola. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubateerawo obulamu nga bwakanyigo kuno ku nsi. Yenna ayagala obulamu nga si bwakanyigo, nga ayagala mbeera nnyimwanguyira, abeere nga mwanattu yettanira nnyo mu kuba nti abeera mu baddu abayitirivu ennyo mu kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala n'okusemera dhikaari buli wonna w'omanyi nti waliwo edduwa esomebwawo, beera ng'osomerawo. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kussaako obukuumi obeere ng'otaasibwa embeera efaanaganako bwetyo. Ensonga ey'okubiri kwe kuba nti mwanattu weekwata ku wudhu. Abaddu abasinga obungi wudhu agifuna agenda kusaala, era abasinga obungi ishaa'i bweggwa akugamba nti swala ziweddeyo, kiki ekinfunisa wudhu, n'agenda mu khala n'amala okwetebulusa naye taddamu kufuna wudhu kubanga alowooza nti swala lw'okuba ziweddeyo teyeetaaga wudhu. Ekyama ekiri mu wudhu ow'ekitiibwa gwandaba n'awampuliriza kwe kuba nti omuddu eyeekwata ku wudhu Allah amussaako obukuumi bwa njawulo. Malayika za Allah ze zikuuma omuddu atambula ne wudhu. Totunuulira ogenda kusaala, togenda kusaala, mwanattu weekwate ku wudhu obeere nga otambula n'engabo etayita mu ssasi, etayita mu ddogo, etayita mu ffumu, etayita mu kintu kyonna, mu mbeera efaanaganako bwetyo. Mwanattu n'okusula ne wudhu kimu ku nsonga ssemasonga ezikuyambako okubanga tolootaga looto gabi. Abaloga abasinga obungi bakola eddogo lyabwe kiro n'ogenda okukikera kuba nti obukeesa ku makya ng'olina embeera ekugguseeko gy'otategeera, naye ng'oli yasinze gye yasinzidde, ng'oli yabadde gye yabadde, n'asinzira gye yasinzidde oba mu kyalo oba wa, n'abanga akusindikira shayatini zibeere nga zikukosa. Abakyala ab'embuto mwanattu atuusibwako embeera etali ya bulijjo, agenda okulaba nga olubuto luwanvuye luyingidde mwaka, abalala agenda okulaba nga akoseddwa nnyo, naye nga byonna bijjira mu mbeera yakuba nti abaddu ab'emitima emikyamu bakosa abantu baffe mu mbeera efaanaganako bwetyo. Nabwe kityo beera nga mu baddu abeekwata ku wudhu obeere nga ofuna obukuumi bwa Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera ey'enjawulo. Owone enkwe z'abalogo, owone enkwe z'ab'ensaalwa, owone ekiiso, owone buli kabi konna k'osinga okutya kuno ku nsi mu mbeera efaanaganako bwetyo. Ensonga ey'okusatu gy'olina okuba nga weekwatako kwe kuba nga weekwata ku kiyitibwa muawidhat, essuula essatu. Ab'ebitiibwa abandaba n'abampuliriza, weekwate ku ssuula essatu ezisembayo mu Qur'an ey'ekitiibwa. Ng'essuula esooka yayitibwa al-Ikhlas, oba gye bamanyi nga qul huwa Allahu ahad. Beera ng'ogisoma emirundi esatu ku makya. Essuula ey'okubiri ye suuratul falaq, essuula eyitibwa falaq, eyo gyekwateko ogisome nayo emirundi esatu. Essuula ey'okusatu ye suuratun nas, essuula eyitibwa qul a'udhu birabbi nnas nga bwe bagimanyi, ne qul a'udhu birabbil falaq nga bwemanyiddwa. Essuula ezo essatu zeekwateko
nga ozisoma emirundi 3 ku makya n'emirundi 3 akawungeezi n'emirundi 3 ng'ogenda okwebaka mwanattu na buli luvannyuma lwa swala ey'obwetteeka mu adhikari z'olina okukola tolina kubuusa maaso kusoma ssuula ezo. essuula ezo mwanattu omubaka sallallahu alaihi wasallama baamuloga naye essuula ezo bwe zassibwa buli aya gye baasomanga ng'ekifundikwa kye baali basibye abaloga abo nga kyesumulula. Allah subhanahu wa ta'ala nawonya omubaka sallallahu alaihi wasallam eddogo eryali lisindikiddwa omuddu omuyudaaya yali yeesomye okuleeta okukosa eri omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. tunuulira amakulu ag'ekitiibwa agali mu suratul falaq yagamba nti qul a'udhu birabbil falaq, gamba nti neewogoma eri Allah nga neekingiriza eri oyo omulezi w'amakya. Allah subhanahu wa ta'ala yafuga amakya naga nti min sharri ma khalaq, nga nsaba Allah nkingirize era mponye buli kabi konna akali mu ebyo Allah bye yatonda. wa min sharri ghasiqin idha waqabe, era Allah subhanahu wa ta'ala antaasa akabi akali mu kizikiza nga kiwungeera. ab'ebitiibwa buli muzzi wa kivve kyonna akikola kawungeezi nga kawungedde. shayatini ez'obulabe zitambula kawungeezi. omulogo w'ebifundikwa na buli mulogo yenna owa buli kika aloga mu kawungeezi, na buli ababbi bonna batambula kawungeezi, na buli mukozi wenna wa kikolobero akikola kawungeezi. kati Allah akusiza essuula eyo obeere ng'oyikiramu okuba nti ogisoma. Allah akutaasa akabi akali mu kawungeezi nga kawungeera. hatta n'ab'ebijambiya abali e Masaka babikola kawungeezi ng'abantu beebase. kati yenna ali e Masaka nga Allah yeetaaga obukumi bwa Allah amutaasa ab'ebijambiya, weekwate ku ssuula eyo n'abalala bonna abafaanaganako bwe batyo. wa min sharri naffaathaati fil uqad, Allah akutaase akabi akali mu muddu aloga naye ng'eddogo lye aliyisa mu kusiba bifundikwa. wa min sharri hasidin idha hasade, na buli kabi konna akali mu muntu ow'ensaalwa yenna gy'abaali abo bonna waatandikira okufuna ensaalwa. Allah abeere nga azikiza akabi akali mu nsaalwa, obeere nga obeera safe ebbanga lyonna. obwo bwe buwoomi n'obulungi obuli mu suratul falaq. beera ng'ogyekwatako, weekwate ku suratu nas, weekwate ne ku sura eyitibwa qul huwa allahu ahad oba suratul ikhlas. beera ng'ogisoma essula ezo omubaka sallallahu alaihi wasallam yaziyita muawidhat, ekiziyiza Allah mwayisiza okubanga omuddu afuna kye bayita ejjiji, okuba nti awona akabi akali mu nsonga zonna ezalibadde zimugwira ng'ate zikosa. nabwe kityo osoma essula ezo ku makya, osome akawungeezi, osome ng'ogenda kwebaka. ate mukaddeko okwebaka buli mulundi gw'osoma fuwa mu kibatu, ebibatu byonna ofuwemu bw'otu, weesiimuule okuva ku mutwe omubiri gwonna paka wansi emirundi 9. soma suratul falaq emirundi 3. buli mulundi gw'osoma ng'ofuwa mu kibatu omukka weesiimuule omubiri gwonna. bwe giggwayo 3 odde ku suratu nas, odde ku ikhlas nayo emirundi 3 osobola okuba nga wessaako olukomera owone. kubanga mwanattu bingi ebitujjira, bingi ebitukolebwako naye nga tetulina maaso gasobola kubiraba illa ma rahimallah. kati tolinda kumala kutuusibwako kukosebwa, wabula ssaawa embeera egema osseewo embeera eziyiza osobola okuba nti owona akabi akali mu bitonde Allah subhanahu wa ta'ala bye yatonda, kubanga akabi ako kangi mu mbeera efaanaganako bwekyo. ensonga ey'okuna gy'olina okuba nga weekwatako osobole okuba nti wessaako olukomera owona akabi akali mu bitonde bya Allah, kwe kuba nti mwanattu bw'okoma weewaka, mwanattu toola salaamu ng'oyingira mu nnyumba yo.
kubanga ennyumba etooleddwamu salaamu teyingirwamu shaitani teyingiramu bikosa byonna. Allah ateekamu mirembe myereere mu mbeera efaanaganako bwetyo. Toweebuunya oba tolowooza oba tofumiintiriza nti oba kati ennyumba eri nga navuddeyo nga nasibyewo mwanattu oba mulimu omuntu oba temuli muntu kasita oggulawo bwoti tola salaamu olyoka oyingire, kubanga malaika za Allah ezibeera mu nnyumba eyo zijja kubanga zikwanukula essalaamu yo mu mbeera efaanaganako bwetyo. N'ekirala kitulina okuba nti twewala kwe kutimba ebifaananyi mu mayumba gaffe. Eno embeera eya memories tugijjeemu kubanga si yaffe. Graduation pictures oba photos n'okola frame n'otimba mu ddiiro wano nga bakantikira simanyi emyaka 2 emabega, kifaananyi kya jjajjange, kifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka, ekifaananyi kyani. Tetutimba bifaananyi mu mayumba gaffe kubanga shayatini ziyingira mu bifaananyi ebyo ne zibifuula ebisulo byazo, nti obudde bwe buwungera nga zivaayo nga zitandika okutigomya abaddu abali mu nnyumba omwo. Kati tetutimba bifaananyi mu mayumba gaffe newankubadde biri haramu okubyekubya. Tetutimba bifaananyi mu byumba zaffe kubanga kimu ku nsonga eziwa shayatini obuddamu ne zitukolako embeera ey'effujjo mu budde obw'ekiro mu mbeera efaanaganako bwetyo. Ensonga endala kwe kubanga mwanattu ebyombo byaffe nga tugenda okwebaka ekiro, amazzi agali mu jerikaani gisiteeko akasandikira. Watolina akasandikira, funa akapapula ng'osobola okukazingazinga bulungi, otuuze ku kisandikira ku mumwa gwa jerikaani, otuuze ku mumwa gwa jerikaani. Ebyokulya ebyafissewo tubibikkeko mwanattu mu mbeera efaanaganako bwetyo. Nakano kakulu, omuddu ng'otabudde kakyayiko oba kadwisiko n'ofuna omuntu akuyita ebweru nga kadwisi tonakamalamu, kwata ejjiiko oba akantu konna ogambe nti bisimillah, oteke ku giraasi ya juice. Ogambe nti bisimillah oba okutta ejjiiko otuuze ku kikopo ekya caayi gosa namalamu. Mwanattu ojja kuba otangidde shaitani okujja okuba nti ekola obulabe oba essaamu ebirwadde byayo oba essaamu obutwa bwayo mu kyokunywa kyo mu mbeera efaanaganako bwetyo. Tulwala endwadde ez'embuto, olubuto olungulumba, olubuto olunumirira, naye ng'ebiseera ebisinga ogenda okwetooloola nga mwanattu ndwadde za shaitani etadde obulabe mu kyokunywa kyo, etwadde obulabe mu kyokulya kyo, etadde obulabe mu mazzi ge muleseewo awo ewaka mu mbeera efaanaganako bwetyo. Beera muntu ali vigilant nti bisimillah eyo ng'otaddeko mwanattu Allah ayisizaako okubanga ekyokulya kyo oba ekyokunywa kyo mwanattu tekituusibwako mbeera ya jjoogo eya shaitani oba omuntu yenna ow'obulabe mu mbeera efaanaganako bwetyo. Ensonga eddirira esembayo wadde si yeyekomeredde kwe kufaayo okulaba nti mwanattu teweeraalaasa singa obaako n'ekirungi ky'otuuseeko. Abaddu Allah agenda n'abasitula n'amuwayo akapoloti n'amuwa n'obusobozi n'azimba ennyumba, bamala okuba nti etuuse ku wolopuleeti n'agikuba ekifaananyi n'assa ku social media. Abalala amala n'ogisereka n'agikuba n'akalangi n'ayimirira mu maaso gaayo neyekuba selfie n'ateeka ku social media n'agamba nti my home oba my new home. Abalala bw'agula emmotoka n'agituulamu neyekuba selfie n'agamba nti my new drive oba my new cruise oba my new car oba kyonna kyayagadde oteekayo. Abalala n'abeera mu dduuka lye ery'ekitiibwa barakallahu fikum neyekuba ekifaananyi n'agamba nti I'm in my business mu mbeera efaanaganako bwetyo. Abalala n'abanga talina kyonna naye kenyini neyeetimba. Ekyewuunyisa buli eyeetimba teri yeetimba ng'atimba ekifaananyi nti kirabika bubi, wabula alondamu kyalaba nga kyekyasinga okunyuma.
takyasaayo abaako ekintu kimusindika nti kiteekeyo nakisa ku status ya WhatsApp nasa ku profile picture ya WhatsApp hata ne profile picture eya Facebook nabanga ataddeko muganda wange banji nnyo abeegomba embeera gy'ofaanana bwotyo naye nga tebalina na ssuubi egituukako kati bw'alabanga gwe wamusoolobako mayiro ne mayiro kiki ekimujjira ebeera nsaalwa naga nti omusajja ono Abdurahman twasomanga naye mu kibiina ne muleka nako oba nandeka nako n'abiva nako naye laba musajja Allah amusitudde naye ng'ate kisaana kubanga osabira munno kalungi Allah amuteeremu baraka kubanga bw'osabira munno ekirungi Allah naawe akikuwa ekyo kyennyini ky'osabidde muganda wo naye munnange batimba ebifaananyi ku Facebook n'atimba emmotoka ye ku Facebook n'atimba omwana we bayidde we n'abakyala nga yakazaala omwana newborn olw'okuba omwana Allah amuwadde omwana afaanana bulungi n'amutimba ku Facebook mumwebale kunsabira naye nga kuliko obukadde n'obukadde bw'abaddu abanoonya abaana nga tebabalaba ng'atambudde buli wamu anoonya Allah musaasira afune ku lubuto olw'omwana azaaleko naye nga tamulina gwe Allah gwakuwadde omutimbye mu kumutimba ye kennyini liiso kwe lituukidde nagamba naye nti Allah wange alimpa ku mwana naye nga amukyogera akyogeza nsaalwa abalala omwana n'avaamu ali mu myaka 2-3 atandise okutambula n'omukuba ekifaananyi n'omusa ku Facebook nga mulimu n'abaddu abaalina abaana nga benkana bwe batyo sayizi bwetyo naye nga Allah yamujjulula buli muddu akaaba amaziga naye nga amaziga agakaaba agakaabira mu maaso g'ekifaananyi ky'omwana wo gw'otumire ku Facebook omwana oba omwongera buzibu nti omwana yali yenkana bw'ati nga gakulukuta naye ng'akaabira mu maaso g'ekifaananyi ky'omwana wo kyosadde ku Facebook oleetera omwana obuzibu bebosanga omwana tagwamu bulwadde omwana tagwamu kukosebwa buli kaseera yagwa ebigo yakosebwa yagwa mu muliro yajja olweje yajja obuugi naye nga gwe wamutimba ku Facebook olw'okuba afaanana bulungi olw'okuba anyirira omwana musabire busabiziddwa naye tomuteeka mu maaso g'abantu ag'obukadde n'obukadde bw'abantu ab'ensaalwa ab'ebiiso kobe gwe kama kwogera teweetimba ku Facebook profile pic yo gijjeeyo ku Facebook ne ku WhatsApp gijjeeyo olina n'okwesanga ng'ebizibu by'ozosanga bijja lwakiiso eky'abantu ab'enjawulo abakutunuulira ne beegomba endabikayo ne basaalirwa omusajja ng'anyirira ono akawala nga kanyiridde hajati ng'anyirira seka ng'anyirira haji ng'anyirira naye nga babyogera mu mbeera ey'ensaalwa ogenda okulaba gw'okutagwako bizibu kofunyewo kekalugenda kubanga oliko okukosebwa okukashayatwini n'ebiiso eby'obukadde n'obukadde bw'abantu beweetaddeko ku exposure ku social media Instagram TikTok na wonna woba osobodde okwetimba abange tetutemba byengera byaffe Allah byatuwadde endabika yo kyengera omwana gwakuwadde ki Allah gwakuwadde kyengera emmotoka gy'olina kyengera mwana tu n'ennyumba Allah gyakwazise nakyo kyengera mu byengera bya Allah beera mu baddu ababikukulira tobita ku exposure kubanga bisobola okuviirako okubanga mwana tu okosebwa olw'okuba nti bangi babyegomba ate gw'obirina naawe Allah gwasaasidde n'olaba ekyengera munno kyataddeyo mubarake obusabe Allah amutere mubaraka yenkola ey'obusiraamu nti bw'oyagaliza munno Allah naawe akuwa bw'osabira munno ekirungi Allah naawe akikuwa bw'oyagaliza munno afune naawe Allah akuwa tubeere n'emitima egyagaliza Allah naffe ajja kutuwa era tukubire ebyo bye tulina tumusinkane nga tuli abaddu abaali ab'emitima emirungi ku nsi ensonga gye tujja okuba nti tusembyayo kwe kubanga mwana tusaba Allah abeere nga atuyambako okutussaako obukuumi mwana
mbeera nnyingi mwoziyinza okuyitira okuba nti osaba Allah subhanahu wa ta'ala nga muyo mwe muli gwe kennyini okusaba mulimi lwotegeera nosaba Allah akukuume. Ekyokubiri kwe kusoma dhikiri twayogeddeko waggulu egamba nti a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Saba Allah abeerenga akutaasa buli kabi abakali mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yatonda. Mwe muli abantu, mwe muli amajini, shayatini, mwe muli na buli kimu kyonna ky'omanyi mu mbeera efaanaganako bwekyo. Nabwekyo tetumanyi mitima gy'abantu be tuwangaala nabo, kubanga mulimu n'akusekera kungulu naye nga ku mutima agamba mbula okulya, mbula okutta, wantama. Ebiseera ebisinga mulimu Allah baatulaga ng'omaze kufuna buzibu nti ani asobola okuwuliriza nga olina challenge gy'oba otuuseeko mu bulamu. Ani asooka okudduka okujja mu ddwaliro ng'olwadde oba ng'olwaziza? Ani asooka okujja awaka ng'ofiiriddwa? Ani asooka okulaba nti ayimirirawo mu nsonga zo ng'obwetaavu bubaddewo? Ebiseera ebisinga Allah abantu abo abatulaga mu kaseera k'obuzibu. Nabwe kityo tetumanyi baani be baani, tetumanyi emitima gyabwe tuwangaala nabo, tetumanyi bwe tuyitidde. Mwe muli balirwana bammwe ne balirwana baffe, mwe muli abo tuyita mikwano gyaffe, mwe muli abo tuwangaala nabo wadde si mukwano gwo naye ng'owangaala naye. Abo bonna tolina gw'omanyi mutima gwe, tolina gw'omanyi kikyakulowooleza, tolina ky'omanyi. Naye ky'osobola okukola kiri kimu, kwe kubanga mwana tu teweegayaalirira, wesseeko olukomera. Tolinda kumala kufuna buzibu, adhikaari zeekwateko. Nekitujja okusembyayo kwe kubanga mwana tu tusomera Qur'ani mu mayumba gaffe, tugwemu shaitani. Tubeerenga mu mayumba gaffe tusomeremu ka Qur'ani, naddala suratul Baqara tubeerenga tugyekwatako, imma kawungeezi oba kumakya oba ekiro. Beera mu baddu ng'ennyumba yo togifuula kintu kitagasa, wabula beera ng'osomeramu ka Qur'ani n'ekisemberayo ddala. Tujje music mu mayumba. Omuddu okuteeka omuziki mu nnyumba oba weereetera buzibu shayatini kukolako mbeera ya fujjo. Shaitani yagala nnyo awali emiziki, yagala nnyo awali ebigunda. Emiziki gijje mu nnyumba, oteekemu Qur'an, osobole okuba nti mwannattu shaitani ogigoba mu nnyumba, obeere nga owangaala mu bulamu obutaliimu kukosebwa ng'ate buliko n'obukuumi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mubadde balabi balungi era mubadde bawuliriza balungi, wali twatandikidde mpaka mukadde kano kennyini. Tubeebaza byonna bye mukola okuba nti da'wa eno mugivujjirira okuba nti etuuka wonna awali wadde weetaagisa okuba nti etuuka. Tusaba Allah buli yenna akiyimiriramu amujaze khayiri era abeere nga amussaako obukuumi obw'enjawulo, naye nga tusigala tubajjukiza nti obwetaavu bukyaliwo naddala mu mbeera eya data eya live streaming ngeno gye tuliko, n'okuba nti mwanatu data okuba nti tusharinga emisomo gyaffe eri baganda baffe abalala abatafuna kadde kutuulawo okuba nti tusoma nabo mu mbeera nga tusoma kati. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ayimirire mu nsonga zaffe, atumalire, atukuumire mu kumutya ne mu kumusinza, atwewaze okugenda mu shiriki nti tunoonya kwetangira, atwewaze okugenda mu shiriki nti tunoonya bukuumi tebatunoonya nzaalo, wabula atukuumire mu kumutya ne kumutegeera nti Allah subhanahu wa ta'ala yeyeka akyusakyusa embeera, yeyeka ow'amaanyi, yeyeka asobola okutussaako obukuumi bwe twetaaga mu mbeera zonna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr
illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.